Dr. Habo Mugisha Godfrey akulembedde mu kuwa obujjanjabi bw'obwereere eri abantu b'e Sembabule. Ategeezezza nti basanze ng'endwadde ez'obukaba, amannyo, emisujja n'ekifuba nga bwe bukyali waggulu mu kitundu kino. Ono bw'ati awadde naddala abakyala amagezi bulijjo okugenda okufuna obujjanjabi n'abaami baabwe, okweyambisa obutimba bw'ensiri n'okweyuna amalwaliro nga bukyali bwe bafuna embuto. Mu abakyala tusanze nga balinamu n'endwadde ez'obukaba, bamubajje bazize wano n'abaami baabwe ne tubakolako bombi, naye abamu tubawadde amagezi bagendenga n'abaami baabwe mu malwaliro geno babalaba abasawo babakoleko nga abantu ababiri ababeera wamu, si kukola ku muntu omu omulala n'asigala. Ye Dr. Charles Kanyesigye nga ye yapereereza bannarotary okujja mu kitundu kino, agamba nti ebyobulamu mu kitundu kino biyungula ezziga, nga kino kiva ku bantu okugabana amazzi n'ebisolo, ate nga amalwaliro gakekwa nga kino kye kyamuviirako okusaba aba Rotary babakwasizeeko. Bantu baffe balunzi bali mu mafaamu agesude sudeno neno, ekintu ky'entambula kibakalubirira okuva gye babeera ne bagenda ku zi health centers awali amadagala. N'olwekyo amazzi ge banywa mabi nnyo, tetuyina amazzi ga pipe, amazzi tugajja mu dams, tuganywa wamu n'ente n'ensolo na buli kimu. Ate abantu tebalina buyigirizo obumala obwategeeza nti amazzi ago gabeera ki mabi. N'olwekyo tuyina obulwadde bungi nnyo. Paul Kahindi okuva mu Rotary Club of Accright City asabye gavumenti okwongera ku malwaliro n'eddagala mu kitundu kino, ate ng'avunaanyizibwa ku nzirukanya y'emirimu mu ttabi lya Rotary lino naye aliko byattaanyiza. Basanga nga eddagala erisinga obungi teririiyo. N'olwekyo tukubira gavumenti omulanga ebeeka amalwaliro geesembeza wano, ate n'eddagala mwaga agaliwo bongere muko. Amos Aino okuva mu Rotary Club ye Kajjansi ategeezezza nti abantu 71 be bajjanjabiddwa ku bwereere, nga balina essuubi nti gye bujja bakuzimbira abantu b'omu kitundu kino eddwaliro. Abo be abantu 71 be tukozeeko wano, naye abantu bakulaze nti babadde balina obwetaavu nga bangi, naye olw'obudde tetusobodde bonna okubakolako kubanga tulabye nti obwetaavu bungi. Tomanya bwe tuba batufunye ssente, tomanya tuyinza n'okuzimba eno eddwaliro Katonda bw'ali baasobodde. Baabatuuze be twogeddeko nabo balaze okusoomoozebwa kwe babadde bayitamu, kyokka ne beebaza enteekateeka ya Rotary ne bategeeza nga bwe balina essuubi nti endwadde ezibaluma za kuwona. Siimire ddala kuba abasaho abatujanjabye, mazima mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bwereere eno mu Sembabule era ntuuseeyo era nsanze ng'obujanjabi bwe buli, abantu babadde bangi, eddagala tulifunye mu bungi, batukebedde ate n'abasawo balina empisa ennungi. Obujanjabi kimpadde amadagala, mbadde omutwe gubadde gunduma, ne bampa eddagala kati ngenda kuwona, kyebale kyebalire ddala.